Red Zone TV nga bulijjo mwasuze mutya mwasibye mutya okusinzira ku saawa n'ensi eyo gy'osinzira okubanga gy'olabira omukutu gwaffe guno gwa Red Zone TV ate ekyokola kya mutawana nnyo gwatambula naffe wabula ate gwatanaba kubanga osubscribinga nyongera okujjukiriza nti kirira wansaawo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel eyo okwate kade aka notification ogenda kuba tomissinga nsonga yonna nina amawulire genjagala okubanga nkuwa okusinzira ku bibuuzo ebibadde ebingi ekifaananyi kino mwakirabye nga kitambula olunaku lwajjo mitimbagano bangi temwakitegedde kuba okusinzira ku ngeri gye nfunyemu ebibuuzo ebyokumukumu ng'abantu bambuuza ekifaananyi kino ensonga eno eyimiridde etya ensonga eno eri kuki kakati wano ku Red Zone TV guno gwe mugwe gumu ku mirimu gye twewa okubeera nga twongera okulambululira ensonga gwe gy'otategedde wabula oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole nga sinaba kugenda mu nsonga eno obeere ng'ate naawe ogenda kubeera omu kwabo abanaatambula naffe ekifaananyi ekyo mwakirabye nga kitambulira ku mitimbagano nga kyegasse ku bifaananyi ebingi ebiz zebitambula ku mitimbagano egy'enjawulo nga byogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu ne awards za wangula ne nominations za zengafuna n'ebintu ebirala bifanaganako bwe bityo kakati ze wano nkunnyonnyole mu nnyinyonnyola gy'endowoozi okubanga nnyangu nnyo ng'ojja kutegeera ensonga eno lwaki ekifaananyi ekyo kyatambudde ate abitegedde jangu obisange wano ku Red Zone TV bw'oba tonaba kubanga osubscribinga kikole kirira wansaawo olaba ekigambo subscribe kikwateko subscribinge ku channel eno kwata kade aka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna tuwe ekigalo gy'okoma okulayikinga information gy'ekoma okubanga etambula mu ngeri y'emu genda mu comment section teekamu obubaka otubulire osinzirawo okubanga ensonga oziraba ensonga gw'oziraba otya Uganda ekutambulira etya oboli munda muyo oboli bweru wayo Red Zone TV kwoli webali kubanga okyatugoberera kakati njagala nkunnyonnyole ensonga eyo obirenga nawe oginyonnyoka bulungi nyo ekifaananyi ekyo kiriko omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu kiriko omukulu omulala amanyiddwa nga His Holiness Papa Francis kuliko omukyalo oyo gw'olaba Hillary Rodham Clinton onono nga yavuganyako ku bwa president mu ggwanga erya United States of America mu bijjukira bulungi nnyo kuliko omukulu Saidi Eri amanyiddwa nga Ban Ki-moon onono nga yali yaliko secretary general w'ekitongole ky'amawanga amagatte ekimanyiddwa nga United Nations kakati mu category eyo Robert Kyagulanyi Ssentamu alina abantu abo lwaki alina abantu abo era lwaki olaba ekifaananyi ekyo oba olabye ekifaananyi ekyo nga kitrendinga nnyo naddala ku social media ez'enjawulo kakati omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform omukulembeze wa Uganda gwe balonda okubakulembera amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala okutegeeza nti yalondeddwa okuvuganya kungule oba awadi eweebwa abantu abasinze okulwanirira eddembe ly'obuntu okwetoloola ensi yonna okitegedde bulungi nnyo engule oba awadi eweebwa omuntu akyasinze okulwanirira eddembe ly'obuntu okwetoloola ensi yonna Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kategori eyo omuli Papa Francis omuli Ban Ki-moon yaliko secretary general w'ekibiina kya UN w'ekitongole kya UN no mukyala amanyiddwa nga Hillary Clinton ngono yaliko secretary of state mu ggwanga lya USA ate nga yavuganyako ku bwa president mu ggwanga eryo Robert Kyagulanyi Ssentamu ali n'abantu bano mukungule eyo era kigambibwa mbu ali favorite okubeera nga wangula engule eyo okitegedde bulungi nnyo Red Zone TV kwoli webali kubanga okyatugoberera akatambi ako nako mwakalabye ekyasinze okubanga kikulu kitukwatako nnyo mu katambi ako Robert Kyagulanyi Ssentamu okugira mu t-shirt nga kuliko Olivia Lutaya nabanga ate yayolesezza ensi n'ategeeza bannange wadde tuli mu bino bya awadi naye munzikirize nsoke njogere ku mukyalo ono bambi yasibwa olw'okuwagira enkyukakyuka olw'okwambala t-shirt ng'eriko ekifaananyi kyange n'olw'okwambala akakofiira nga kenyambadde naye ng'ensonga enkulu y'eno ebadde nti Robert Kyagulanyi Ssentamu alondeddwa okubeera ng'avuganya n'abantu abo nga wemba kugambye ku kungule emanyiddwa nga Cinema for Peace Honorary Award eno engule etegekebwa aba Cinema for Peace Foundation mu ggwanga erya Germany mu kibuga ekimanyiddwa nga Berlin ebyo nabikuwadde eggulo kakasanga oba obadde otugoberera wabirabye bulungi nnyo naddala ng'otambulira ku Red Zone TV ensonga nga zikutambulira bulungi nnyo oteekwa okubanga wabirabye era omanyi ekigenda maaso bulambalamba Red Zone TV kwoli njagala okubanga nkwongera okuwa information engule eno Robert Kyagulanyi Ssentamu agivuganyako n'abantu abo nga wemba kugambye kuliko Papa Francis kuliko munabyafuzi omugundivu mu ggwanga lya America nkugambye yaliko senator yaliko secretary of state yaliko presidential candidate mu ggwanga lya United States of America omukyalo oyo Hillary Clinton kuliko saba wandisi w'ekibiina kya mawanga amagatte United Nations amanyiddwa nga Ban Ki-moon ne Robert Kyagulanyi Ssentamu be bantu bana
abali ku ngule eyo era agavaayo gandaga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yandikuuliita nayo. Awadi zizino bannayuganda bangi bavuddeyo nga tebannazitegeera, abamu abamu nga bazizalawa, abamu bazalawa bakimanyi kye bazalawa, abalala tebakimanyi bazalawa buzalayi. Naye engule zino okubeera nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu kategori ezo, ezo kategori ezibeeramu abasajja nga ba Barack Obama, zizibeeramu abasajja ne Yoweri Kaguta Museveni obaani tannatuukawo awo. Oba ntegedde bulungi nnyo. So kakati jukira Robert Kyagulanyi Ssentamu ye muntu yomu era ne documentary ye era ye yali nominated mu kye bayita Oscars Awards. Ezo muze jukira bulungi nnyo era nakutegeeza nti Oscars Awards zino zigenda kubanga ziramulwa, zigenda kubanga zigabibwa omuwanguzi ngenda kuzo mwezi 10 omwezi ogwokusatu era wano ku Horizon TV ojja kuba obimanya bulungi nnyo. So kati Robert Kyagulanyi Ssentamu awayimiridde wetwogerere sawa zino. Kati gwali Uganda ng'olwanagana n'empewo, ng'olwanagana ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, mbu ate ennyimba zange baazijjeeyo, mbu ate simana addamu oluyimba lwe, ebyo Robert Kyagulanyi Ssentamu wetwogerera nga si byaliko. Akyali mu ggwanga erya Germany, akyali mu kwasaganya ensonga zino. Era abatannabitegeera bangi bavuddeyo nga boogera bye boogera, bye bamanyi ne bye batamanyi. Kati wano ku Red Zone TV comments zibadde zisusse nga batubuuza honorary award eya Cinema for Peace getegeeza zaaki era tujifuna mochi era kyeki. Kakati ndoza nyinza obutakunnyonnyola bingi nnyo naye akatono ke nkunnyonnyodde nkakasango kitegedde bulungi nnyo okuvira ddala wano ku Red Zone TV. So kati obanga oli mupya nga tonaba kubanga osubscribinga ku channel eno, nja kusaba engeri gye kiri ntoyina kyofiirwa, kirira wansawo olabe ekigambo subscribe kikwateko, osubscribinga ku channel eno okwate kade aka notification ogenda kuba to missing ansonga yonna era ojja kubeera omukwaba banasoka ngokumanya Red Zone TV bwe tunaabanga tuyina ensonga yonna gye tutaddeyo. Jukira nkugamba Robert Kyagulanyi Ssentamu ali nominated era mu Academy Awards eza Oscars mu gwanga erya United States of America, nga Oscars zino, awards zino zezikya sinza amaanyi okwetolola ensi yonna era okugatta awards zonna ze wali owuliddeko. So awo embeera weekyayimiridde yengo omuntu Robert Kyagulanyi Ssentamu zezo ezimu ku za achievements zaayongera ogenda mu maaso okubeera nga ateeka ku meeza. Kati wano tujja kuvangayo tuberenga tubikunnyonnyola byonna, buli ekinavaayo ojja kuba okifuna bulungi nnyo. Kyoyina okukola kiri ekintu kimu, kwekumira ku mukutu guno n'emikutu gyaffe emirala omulinga Uganda One n'emikutu emirala kwe tugenda okubanga tusinzira okubeera nga tukutuusaako ensonga ez'enjawulo, oberenga naawe embeera ekutambulira bulungi nnyo. Gwakya tugoberera yonna gy'osinzira okubanga otugoberera, nyongera okukujjukiza nti bw'oba oyagala tusupportinga Congo oyina ekizimbe ekyo kyayimirira, weetaaga kikola finishing, modern finishing, tujja kikwasaganyiza bulungi nnyo. Oboyagala kukubira plani ya nyumba yo, oboyagala kuzimbira makago, oboyagala kusibira lujjalo ne pavers, oboyagala kusibira tiles, oboyagala akukolera kye bayita tarazo owomulembe, oyagala kuzimbira binabiro ne toilets byonna tubikwasaganya ate ne tubanga tukolera ekintu ekyomulembe ennyo, oyagala kye bayita PVC doors and frames byonna tubikola bulungi nnyo ate ne tubanga tuvaawo nga nawe tukulese oyina akamwenyo mwenyo. Wano enambo jja kuba kwezo zola baawo eyo kuba keri 0786 8 6 chenda mwe mukaga mukaga eya WhatsApp ili 0758 3725 17 ensonga ate ziberenga zikwasaganyiza bulungi nnyo. Njagala tuuliziganye mu updates eziddako kubanga byonna tugenda bikuwa Red Zone TV kuoli bwe batana kubanga subscribing akikole oberenga otambula nafe.